banange ekiri mu ddiiro nga Saala afa. Saala yafudde, naye banange ekizibu kye tuyina. Tuyina omwana nga tesi kizibu kubanga tumwagala okuva obuwere. Ndadde njagala kutegeera famire y'omwana. Mondo atulage ku bantu b'omwana. Mondo atulage ku famire nti abasinga ba mwana, aba mama b'omwana, ewaffe banzaala gindi, omwana we bamuziika gindi. Waliwo daddy badde nkusaba onjagale nga mwe wabadde anjagala. N'ekyokula Bambi nkweyagayiridde. Nkweyagayiridde Bambi nga nkusaba. Amalalo ga Mami tugazimbe. Bambi nkweyagayiridde nga tukwatagane. Bino bya Mami okubeera nga mubadde musikamu gwe bikome. Bikome. Obeere nga tubeera ffembi. Ngulira kasooda. Obanga mubeere nga Mami kubanga buli kizibu ekibadde nga ku ssomero nga kinyumiza Mami. Obanga like osobola okusalawo by weekend osobola okugenda naawe n'embeera naawe oba n'ojjala ne tusiiba naawe ne tulya ku ssowaani y'emu nga Mami tubadde tukola. Mami nkwegayirira daddy omwaga Mami gazimbibwe badde njagala onjagale nga Mami badde njagala onjagale nga Mami wabadde anjagala. Waitirivu! Mondo pasta! Nejo chona! Banaki! Omwana omuzzukulu mula! Omwana afe! Ashimuli! Omulumi! Waitirivu! Luli wasala! Kakati muganda wa fono yakubagananga ne Pastor Mondo oba mukulu Mondo olw'ensonga nti yali afiiririra mwana. Si ye nti oba yali amwetaagako ssente zakulya nti oba ki, naye yali afa ku ki, ku mwana ono, kubengera omwana ono gy'ali omuto Bambi ng'ayagala ati salabirira omwana we. Era senga teyasobodde namugamba bya bulwadde ne bwe twabadde n'obuzibu bwonna. Teyasobodde mugamba bya bulwadde kuba yabadde akimanyi nti Mondo ayagala ssaala nga mufuta mwagala. Omuntu bw'atubuuza era njogera kiva ku mutobo ya mutima gwange bw'atubuuza Saala bwe yafudde tuli matuvu kubanga twamutwala Saala Nakasero mu CT scan ne tukomawo naye nga batugambye Saala yafuna ki mwoni ow'amaanyi mawugwe nawo mawugwe neera tetujagamba nti Mondo wasse Saala nedda ekyo tekiriiwo. Tewali kyakwetotola era kyeraga kyokka nekya deni oba yagala mujjako deni bamuleetere special oba besawo bamujjako deni batwale results era kitegeere mwana wuuyo sikyalina kyentotola. Funya olw'omuganda waffe ono olunaku twali tetusuubira nti tuyinza otutuuka ku kino kyamawulire nga twogeraganya ku Saala na Mondo. Naye nnina entandikwa ya Mondo ne Saala entonotono. Omwana ono amuzaala n'abaawo. Twamuzaala n'abaawo omwana oyo Uganda omuzadde. Naye nga kitaawe tajjanga kukola ki? Kumulaba. Tuba tutudde omwana ono ng'akuze. Twesondasonda ng'era fumira omwana ono tukole ekitumulabiire kubanga okuva ku lubuto tetwalaba ku Mondo fe nga tetumanyi ng'era bw'omanyi. Naye tuba tutudde naye ku TV naŋŋamba taata w'omwana ajaziira nina ekyama naye njagala kulaga taata w'omwana leero muganda wange kuba nnyinza okufa n'envaawo nga tomanyi taaki nga tomanyi naye ne bw'onoba obaani asigadde naye obaani njagala mmanye taata w'omwana n'amundaga twali ku vidiyo ya misaki erimu mundeko oba nkola ebyenjagala mwe yali nali nkola ku ikotoliyo ebiseera ebyo nenda kutemaatema kubanga emboozi mpanvu mbandi ku ikotoliyo ne nfuba okulaba nti noonyerezanga engeri kubanga nawulirako nti Wilson Bugembe agenda kujja okukolera okulonkinga oba ku ikotoliyo wali ekivulu Mondo najja. Mondo bwe yajja bagamba oba ye yali omugenyi omukulu pasita oyo
ne mugamba Sara mwana ono nga baby naye nagendanga naye weekend ngera mamayi na mwana wange ne mugamba Sara amawulire gagano mwami siyono nangamba muganda wange yeye ye taata w'omwana wange naye simanyi kati kubanga amasimu gange bagabba simanyi contact gye nyinza kukola ki kuzifuna naye nakuchachi tamanyiyo yaita manyina bya pasta anti pasta ge mazima okuva mu ntandikwa kakati nga ninda abamawuli abala baleto bwe banaayita nyinza okufuna engeri gye tuconnectinga gye tufuna engeri gye tuliganya ne mmondo n'ekibula ne mugamba engeri gye twamulako mu video ya message tutandika okunoonyereza kubali mu ki mweyo layini tulaba batumufuna tuba tulaba nga tulaba n'ebiri babitya agamba yi oba pasta kwanza abasobola okubanga bakoze bukozi ki lwali lugendo luwanvu waliwo eyatutuusa ewaani ewa pasita Kayanja bwe baalaba omwana ono abewa pasitaani abewa pasita Kayanja kubanga waliwo omwami eyatukola ki eyatukonekitingayo yali azze nga tumanyi emmondo Sara n'agamba asi yeye ono si emmondo omwami oyo n'agamba naye gwonoonya nga pasita omumanyi bulungi ko ye n'agamba munnange ye mumanyi nnyo naye ebbanga litutte atuuka kuzaala mwana ono yenkana wano contact zange zaabula naye ne ku luto teyamulabirira ge mazima yatanenyezebwa besanga mu kivulu ne beebulako yalinganga nga beeyagala naye nga ye oba yamulimba nti oba akola bikinze simanyi ye nga ye omwami nga tamubulidde nti ki pasita kakati Sara n'agenda gye yali asanga oba gye yasanga mmondo tebeejabira nga ndowooza taliiwo oba yali asenguse ekintu ekyo kiringa bwe kityo ne tubeerawo mpaka bwe yazaala ki mwana oyo naye ffe bwe twatuuka okulaba mmondo twagenda ewa Kayanja ku kyaki ne tumanya kirungi mwami n'ajja n'atutwalako omwana ono pasita Kayanja kolo yali taliiwo naye nga bagambye akomawo ku olwo bwe baatwala omwana ono n'adda anabondooza balabye ekifaananyi nga ki kyekyo nadda omwana ono nga bamutiddiza ne batulagirira paka ku kyaki yaani era olwatuuka muganda wange n'agamba kituufu omusajja pasita nze nali mmanyi oba na minisita oba biki bwe bityo ng'ekituufu kyali sikikola ki sikimanyi n'agamba pasita ne tuyingira munda bwe twayingira ne batwaniza twali tuli awo pasita n'ajja n'avaayo nga n'aba oku kyaki omwana teyeetaagisa na dyeni ekuba bo bennyini baatandika kugamba omwana nga afaanana ani mmondo mmondo bwe yatuuka n'atuweera kwami nga kubanga yali afunye essimu okuva eri ewa Kayanja ku kyaki ne tudda wali ne mmondo twali ne mwannyinaze omulala Shabbaani twali abantu abasatu n'omwana oyo mmondo yasanyuka n'amugamba Sara togenda kuddamu ku ki kukaaba ngenda kukulabirira okuva kasooka paka kasembayo Sara toddamu kukaaba byonna mbimanyi nange neebuuza lwaki ddamu kukola ki konekitinga nayo ng'essimu sigifuna naye togenda kuddamu kukaaba ne tugamba ye kale musajja ne bwana batakuwasiza naye ng'alabirira omwana kyekisinga obuki obukulu yatuwa emmotoka naye tutwala emmaya wakasente olwajja n'atuwa n'emmotoka naye tutwala paka ku Shoprite kubanga yali agambye tubatwale paka wakanda bebe mumbeera kofe tubadde tugenda mu town n'atutwala paka ku Shoprite emmotoka gye yatuwa edriva we n'atukomyawo buli omu n'adda ku bye ne tumanya mmondo agenda tekinyanga obuvunaanyizibwa ekyennaku era ekyatumalamu amaanyi yatandika kkubira mwami oyo ssimu yalimba bulimbi nga buli kimu akola ki kuba Sara yagamba nze saagala kukyankalanya makaago oba ki nze njagala buyambi bwaki bwamana kubanga yayita muwasiza Sara nga akubanga amasimu nga yeesiba ku mmondo olwajja nga tusirikiriramu ng'omwana twesonanga nga famire ng'asobola okusoma ng'asobola okusoma bwe bityo twalityawo Sara nga agamba kaŋŋende sina kyakola mbulumi nyinza okkeera nenvaawo kaŋŋende nkonfrontinga emmondo nze kennyini kubanga nze nazaala omuki mwana ne tumugamba munnanga ate oyinza okufuna obuzibu oyinza okuttibwa n'agamba kaŋŋende mundeke ng'era abaddenga n'omutima omuki bwe yagenda byembusaawo bingi naye bwe yagenda ku kyaki
Sara muganda wange yakubibwa. Yakubibwa naye nga tewali kyamanyi kye yali akola ki? Wabula yali ayagala kasente. Yakubibwa n'emmondo yennyini kubanga baamuyita. N'ayingira munda mu ki? Gye baamuyita. Ne bamukuba. Bubi nnyo. Sara yakomawo era yatuukira na mu ddwaliro. Nsuubira waliwo omwami azze amanyako ku bintu ebyo ow'amawulire ye abimanyi. Sara yakubibwa. N'agendako kagundi ne bamugamba munnange emmondo ye tasoboka. Ne tugamba waki emmondo yandibadde ng'awaayo bwe fees ku ssomero. Oba mwadde n'eddwaliro nti omwana alwadde kantekeyo ki? Fees tewali kirala kubanga tebamusabye kyakwambala. Tebamusabye sente za mmeeza buli lunaku. Waakiri ebitono ebisooka kale yandibikoze. Ebigaana. Sara abaddengawo nga senga amugamba tetulina kyakkola. Mondo waaba agaanye Sara. Sara munnange obulamu bwo. Era senga kyabaddenga agamba nti Sara munnange obulamu bwo. Mondo Sara n'agamba kyayagala Mondo essaawa zino ayagala nfe nveewo kubanga yankoowa. Naye siina kyamanyi kye musaba buyambi bwani. Ng'akyogeza just busungu oba nga predicting. Aha. N'agamba nti Mondo akimanyi nti omwana we kuba Mondo ayinawe yagamba nti bagende ku musaayi. Sara n'amugamba twala omwana. Mondo teyakikola. Mondo yamala n'addamu n'agamba Sara nti omwana kamale gakkiriza kubanga alimu ekifaananyi kya jjajjaawe. Jjajjaawe y'ani, ye mwami azaala ani? Ne tugamba kati tukoze tutya omuntu anaasobola Mondo y'ani? Twalina omukyala ekyebando ng'alina Oluganda ku Mondo naye twalinga tetukola ki? Tetukimanyi. Omukyala oyo bamuyita Saibongo, abeera kyebando. Wamaanyi. Kyakabaale. Nga bamukola ki? Yeha. Ng'omukyala munnange kuba yali mukwano gwa maama waffe. Ng'agendayo nga tumugamba tuzze mu buwombeefu kubanga Mondo tulemeddwa okukola ki. Naye baatugambye ye kennyini yagamba, ono mwana waffe. Mbadde simanyi nti wazaala muganda wange omwana. Sara byonna tugenda kubikola. Mondo tumukwase n'amaanyi muganda wange oyo nze nja kukola ki? Nja kufaayo omwana agende mu maaso okulabirirwa. Bwe basisinkana ne mukyala Kyakabaale. Kati ndowooza waliwo okuwaanyisiganya n'omukyala oyo n'ani ne Mondo naye mbu nga baaluganda. Mondo n'akubira Sara n'amulimbalimba n'amugamba lwaki wakwataganye n'omukyala oyo? Ngenda kukuweereza buli ki? Kikumi oyo ayagala kunnyonoona. Kyakabaale n'amugamba wona okkiriza ekikomo kya Mondo wadde 10,000. Tuba tetujja kugenda mu maaso lwa nsonga. Gye njagala okutuusa ojja kuba ogaanyeeyo ng'ate yandikusasulidde okuva ku ki? Ku buli kimu. Naye nga bw'omanyi maama w'omwana n'otayagala munnange taata w'omwana bw'akubya n'akulimbalimba nti ngenda kumala nkole buli kimu. Omwana ogamba kamuleke tuleme kugenda mu mateeka. N'amuweereza yaawe 15,000 era oli omukyala tetwamukweka n'eyamanya n'agamba oba wabikkiriza katubireke tulabe gy'anaayongera mu maaso naawe okuwa. Ekyamazima teyayongera. Mpaka ku lasti tutuuse kuba na Sara basenga nga beba buli kimu. Baddadi nga beba buli kimu ku ki? Mwana oyo. Sara kuba yajja eby'emirimu ne bigootaana. Naye wano ku lasti Sara atulwaddeko. Sara yagamba senga naye kennyini akimanyi. Yagamba nti ndwadde naye saagala Mondo akole ki? Amanye. Naye twali tuva ewaka. Tumaze omumutereeza kubanga ono omwana okuva kwonna okutandika okusoma nali mbeera naye wakimese wange. N'agamba omusajja aganye n'okulaba omwana wange na buli kimu. Ne mugamba tofaayo kasita weetuli olina famire. Omwana oyo n'ayanye okulaba kitaawe ne bamuweezanga voice note wakyasinkane nga bamanyita omwana alabe ku taata kubanga gy'ali. Taata yagaana nga tewali kyamanyi gye tukola ki? Kyetwagala. Naye twabadde tumujjawo n'agamba omwana wange oyo omwana wange kubanga akimanyi titaata we gy'ali. Naye taata muzibu. Kuba taata yatuuka n'okumulaga nti at least omwana we mba simuyina okusinga okwonoonerwa amaki erinnya lyange lyoyonoonya naye nga talina ngeri gye yali alwonoona. Kwa nsonga yalina okukola bw'atyo mutuwa amagezi ekitaawe akola bw'atyo ate nga weetaaga omwana obuyambi. Era senga teyasobodde namugamba bya bulwadde ne bwe twabadde n'obuzibu bwonna. Teyasobodde mugamba bya bulwadde kuba yabadde akimanyi nti Mondo ayagala Sara nga mufu tamwagala. Tamwagala connection ye yenna naki? Naye okitegeera munnange?
era yangamba yagambye n'agamba nokye kisembe kisemba agambye n'agamba nti tugenda naye tebakola ki tumutute mu ambulance tutuuse ne muddalo gye twamutuusa yagambye n'agamba nti ki tebakubira Mondo kubanga era akimanyi talina kyamwagalako nebino ebyasembeeyo ebyokugenda ku mawulire Mondo yabadde amaze kugenda kugaana kukola ki byasembeeyo ebyo byabaddewo Mondo yabadde agaanye kuwaayo Bambi fees naye singa yali amukubidde n'amugamba munnanga omwana tumaze emyaka esatu nga tumaze emyaka gyonna egya covid nga tudde waka kati abaana bazzeemu waayo fees bwe yanditaddeyo fees Sara yandibadde agenda wa mawulire bwe yagendayo ng'ategedde nti bitandise baŋŋamba yaweerezaayo ku akasente enkolagana yasigala nebakatwala ku nga tewali atewabadde enkolagana tewabadde aweerezaayo kaki kasente ku ssomero agamba naye omusajja simanyi kyayagala naye omwana Bambi ye abaddenga n'omutima gw'omuzadde ng'ayagala alabe taata ng'ayagala alabe taata amuweere byokka bibbwe ng'era amugamba munnange maami togenda kale oba kale tuleke oba naabeerawo tomutwala mu mawulire temubaanagana naye namugamba njagala osome mwana wange nzisaagala kirala kyonna njagala okole ki osome kyekyokka kubanga ndeero weni nja siriiwo ate siina mulimu gwakuweereza kati omuntu waababuuza ng'abafamire muli bamativu ku ngeri sala gye yafuddemu muddamu ki omuntu bw'atubuuza era njogera kiva ku ntobo ya mutima gwange bw'atubuuza sala bwe yafudde tuli mativu kubanga twamutwala sala nakasero musiti sikani netukomawo naye nga batugambye sala yafuna ki Mondo ow'amaanyi mawugwe nawo mawugwe neera tetujagamba nti Mondo wasse sala nedda ekyo tekiriiwo okiwulira era wadde tubadde tetwagala kkubira Mondo okiwulira wadde tubadde tetukubira Mondo manaye mumpulirize ebyo mubijeemu wadde tubadde tetukubira Mondo nti Sara mulwadde oba maama w'omwana mulwadde ava mumaki teyamuwasa lwa nsonga tubadde tukimanyi atajja kuwa buyambi kubanga era tayagala Sara okitegeera tayagala Sara wabula singa kibadde ku bebi nti munnange yeetaaga omusaayi yeetaaga ki twandibadde tukola ki tumukubira wakiri n'agaana oba netuyingizaawo awo ekirala nekyabadde ku bulamu bwa Sara wadde maama y'omwana ebyo munnange Sara bwatyo bwe yatubakyensaba Pasita Mondo omwana ono wo naye tugenda kukusaba ekintu kimu totujjaako mwana wabula tusaba omwana bw'aba ayagala asobole ngaokola ki oba zze okumulaba oba zze okumulaba naye ng'omwana tukola ki tuli naye kubanga kyeyayagala maama we tatujjaako ki mwana ate bw'aba ayagala omugattako ne baganda baabalala bw'aba ayagala omugatta nga tusobola kale okwakisesinga naye era n'omwana tumugoberera gy'ali tewali buzibu okuba nga ye taata w'omwana nze abadde mami wa Sara kubanga ekya mami wa Sara tekiggwaawo siina bigambo bingi ku myaka gye tuludde n'omwana oyo kiwulira siina bigambo bingi era kyeraga kyokka n'ekya deni oba yagala mujjako deni bamuleetera special oba basawo bamujjako deni batwale results era kitegeere mwana wuuyo sikyalina kyentottula bulabiweyitirivu Mondo pasita n'ekyo kyonna bannange omwana omuzzukulu mula omwana afe akimuwuli obulumi bwitirivu Mama Mondo teyaweerezera kubonaa.
Twalwaja Sara. Mutwala mu ddwaliro. Sara amangu ago n'abeera muyi. Sara n'alwala, eno ne watulemeredde eddwaliro nga ya sente nnyingi nnyo ne twamusoosaamu. Ne tumutwala e Mulago. Sara n'abeera muyi. Sara bw'abadde omuyi, Sara n'afa. Naye nga Sara mu kufa tusigazza omwana. Omwana wa Mondo, kubanga Mondo simanyi kimulabangako, naye omwana gwe ndi naye. Kaakati nga bali bannaye basabye ku taata w'omwana obuyambi, kuba sente zigenda mu ddwaliro nnyingi. Tetwasobola kubanga simumanyi, tetwasobola kumusaba sente. Ne tukola ku by'omuntu waffe byonna byonna. Omuntu n'afa. Naye mu kufa, yawaayo 17,000 egy'okuziika. Kaakati wayo 17. Ne tuziika ne yiga. Naye ekikulu ekiri ku awo ku kigambo ekyo, ekikulu tusigazza omwana. Omwana ffe tetulina buzibu na mwami wange Mondo. Tetwagala buyambi bwa mwana. Abe ng'atuwa obuyambi ng'aweerera omwana we. Owulidde ng'aweerera omwana we. Owulidde. Omwana ng'asoma ng'atuwa n'obuyambi obulala ng'omwana gwe tulina owaka kitwagaza ku Mondo ng'afune obuvunaanyizibwa afune ki obuvunaanyizibwa ku mwana we. Ebbanga lyonna limujjanjabidde Sara Mondo teyafaayo. Teyafaayo egye 17 kiwaddeyo. Teyamanya. Yeyafudde amangu. Teyesulye kubanga teyamanya. Kaakati awo tetulina nnyo bingi bitwogera wabula kye tusaba atandike okufuna obuvunaanyizibwa. Ajjanjabe omwana kuba ffe omwana kyali mikono gyaffe tetujja mumuwa. Ng'ejjajjaawe wendi muto kuba nti yatwala obugimu bwa taata we munene. Naye emyaka gye tetumweggyako akyalina gundi okwagalwa ennyo okulabewo okwagalwa ng'omwana. Mondo yali mwagadde naye ali ku mirimu gye.
Ffe twagala buyambi, atuwenga obuyambi n'okuweerera omwana we. Era obulamu bwe tubadde obwa kusika muguwa. Nalwana tugula panadu. Ne tumutwala mu ddwaliro ne batusaba ati nga mumanyi amalwaliro g'ennaku gino. Maama nnyabo, maana kanulayiko giteeka ku maana emitwalo ena. Nga tebannamukolako kirala. Bamuteekako lwa muyingize nti emitwalo egi. Tetulina ssente. Batugamba kitaawe omwana mugagga. Lwaki mukaabakaaba ng'omwana we alwadde? Tetwagala ku mondo. Tetulina kizibu na kimu ku mondo kuba taata wa mwana waffe. Tumwetaagira ddala. Naye twetaaga afune obuvunaanyizibwa alabirire omwana we. N'awaka w'ali n'essomero. N'okwambala. Bannange. Ndi wano nze ssenga wa Saala. Nze ssenga wa Saala era n'amannya aga Saala Nakuya ge gange. Era nze yandekedde erinnya erya Saala Nakuya kuba nze nali ndi muwadde. Saala Nakuya bwe yalwala n'angamba ssenga nti nasuze bubi, nasuze ndi mulwadde. Ne muga ng'olabye. Kaakati ate n'agamba n'agenda. Bwe yaveeyo nga mulwadde n'agende wa sisita we muto we. Nali ndi awo ne bangamba nti sanga, ne bangamba senga, Saala mulwadde nnyo. Atusa nkomyewo ku mulimu sisita ng'agamba nga Saala mulwadde, awulira aziyira, yeewulira bubi. Ne mwambukawo ku ddwaliro lyonna lyonna mukole ki? Bamukebereko. Naye ne bangamba nti bagambye Saala yafunye ekifuba kingi, nti bamuwadde empiso ssatu. Ne mbagamba nti ye. Bwe nakeera ku makya Saala tabadde nnyo mu mbeera nnungi kubanga emirimu gye gyonna gyafa, saluuni yagwawo nga takyayina mulimu, takyategeerekeka. Saala ng'akola ki? Ng'amuweereza ssente, ng'agenda, nga bamufumbirawo breakfast. Bwe nakomawo eggulo nga baŋŋamba Saala nno yeeyongedde okulwala nga tukyusa. Nga ku ddwaliro eri bagamba nti nedda ono ali too much. Kalwaliro eri ke baali bamututeko ka kliniki mutwala awalala. Abakwata eddwaliro nga bakyusa eddala. Nenava ku mulimu nkomawo nga tukira mu ddwaliro nga nzirayo nga nkomawo nga mpakinga nga nsula mu ddwaliro. Bwe nasula mu ddwaliro ng'obudde bukya. Ekiro nga nzuuka ssaawa nga mwenda nali era seebase tuli mu ddwaliro nga muyita. Nga mubuuza owulira otya kati nti siri nja kutereera. Nga tumala. Nga nnyimuka nga nnaaba nga ŋŋenda nali nfiiddwa ŋŋenda okuziika. Nga Saala mulekaawo ku ddwaliro. Olweggulo nga bagamba mujja kujjanga nga tubawa ki? Treatment. Batusaba 29,000. Ssente tetwazimala, twali tuwaddeko 29,000. Nga tubagamba kasita tujja ono afuna ki? Treatment. Tugenda kubeera nga tuwaayo mpola. Nti ne tugenda. Ne ŋŋenda okuziika ne nkomawo. Bwe nakomawo enkeera. Saala n'abeera ng'atabuse, abaaka ne batukubira nti Saala atabuse nnyo nnyo, n'addayo mu ddwaliro, naye eddwaliro ligambye tumutwale mu ddene. Ne ntuuka, bwe natuuka ewa sisita we we yali ali, nasanga atudde mu ntebe ng'assa bubi nnyo nnyo. Ne mugamba Saala ki? N'akyuka abadde yeegumya nnyo. Ne ngamba senga neewulira bubi. Ne nkubira ambyulensi. Ambyulensi n'etuuka. Ambyulensi era naye ali awo kale alina eddwaliro naye mutabani waffe lya Divine. Divine nnyini bamuyita Shafik Kakooza. Ne mukubira essimu ne mugamba Shafik leeta ambyulensi kati Saala ali bubi nnyo. Shafik n'adduka n'aleeta ambyulensi ne bateekamu Saala ffenna ne tuyingira. Ne nkwata Saala ne tuvuga mpaka ku ddwaliro ku Divine Hospital. Ne tutuuka bwegenda okutuuka nga muteekako okusijeni n'angamba nkubira essenga. Saala okusijeni waali wansi nnyo. Takyayinza na kumala oxygen emu. Ng'amuteekako oxygen bbiri. Twasula tuli kalagala ekiro kyenva njogera naye ne mugaawula sirina ssente dokita. Ngenda kukola ntya? N'angamba banaye ssenga tukoze tutya? Enkeera n'agamba muyamuke ne tukwata ssente ne tuzide twala 5,000 ne tugenda Platinum Nakasero ne bamukebera Saala ebifaananyi bibiri. Nga bamukubye ebifaananyi muno munda
Endo kebera salama ugwenga gonna gononese. Ne bagamba omwana alabika alina ki pneumonia. Kati nga doctor agamba omanyi nti tuddeyo. Batuddayo ku ddwaliro wano ku divine. N'agamba naye Sala ali bubi, kolo twasula tutudde, nga Sala buli kimu ali bubi, nga Sala atawa. Twakera ku makya ne tumutwala emulago. Emulago Sala ne yeeyongera. Era n'ebyo ebintu byaddakiika buddakiika, olwali tumutwala n'ekya luli buli kaseera yeeyongera bweyongezi. Sala ne tugenda, atuka emulago, nga bampita senga Sala ali bubi nnyo, naye katumutwale. Wa mutwale mu intensive. Asala tumutwala mu intensive care. Asala nga bangambye tetujja kubeera nga tuyingirayo, naye tujja kubeera nga tulabagana nabo, tukonekitinga nabo, kye baagala bakitusaba. Basala yatandika kukola kintu webino, mutuwe biri, mutuwe butawulo, mutuwe biki, nga bamufaako. Basala asaba essimu ye, nga tugimuwa. Nga mubuzo essimu ye yennyini. Atandika okuba senga ndi wano wendi banaza bantereza banongosa nti ewe oyagala kulya ki, njagala kulya kino, njagala kulya kiri, bwe tukireeta ye tubabuuza akiridde, kyakiridde Sala walidde, njagala juisi, njagala biki, nga Sala kale nga tasobola, bwabireeta aba abiwulira abyagala ku mutima naye ng'obirya kizibu. Sala nga yeeyongera, Sala bannange. Ku mande nga Sala ku mande abagamba njagala ku famire yange bannange endabe njagala kwogera nayo funza yange nze bannange simanyi Mr. Mondo ayogereganya nange buli kimu kyonna era bwe nalaba nga Sala wakati mu bulwadde nga mwogerezeganya samukubira nalaba kweyo essaawa ebintu byali bya speed batadde mu intensive care Sala ali bubi nnyo ate kuganaga kubiro ne gabula kubanga senga ali mwana n'ali mukubidde n'essaawa eyo nalaba nga Sala ye mulwadde naeyo ne bamala batusaba kino batusaba kiri mpama wamu okunoonya ssente Mondo saamukubira Sala bagamba nimoniya ali tumaki okisijeni eri wansi eganye okwambuka bannange ekiri mu ddiiro nga Sala afa Sala yafudde naye bannange ekizibu kye tuyina omwana nga tesi kizibu kubanga tumwagala okuva obuwere ndadde njagala kutegeera famire y'omwana Mondo atulage ku bantu b'omwana Mondo atulage ku famire nti abasenga ba mwana abo bamaama b'omwana ewaffe banzaala gindi omwana oyo bamuziika gindi omwana oyo Mondo ekiri mazima yamuweereranga yakwatanga school fees naziwa ku St. Lawrence ng'omwana yasooka okusasula era lisiiti nga zijja mu luvannyuma lw'okuyombagana ne mukyala we n'atandika okuweerera omwana yaliko mu makaage yaliko mu makaage ani Sala teyaliko mu makaage naye baayombagananga kubanga mu kutandika ng'ebyabasajja yasooka n'aba nga tasoose kuwa buyambi olwamala n'atereera n'atandika okuuma na school fees n'atandika okubba wa ssente era waliwo ne baasi dde wedde y'omwaka guno Mondo yagula engoye, yaweereza ebintu by'okulya, n'agamba mugule ne soda ne keeke, Ashimu n'asala keeke bulungi. Tumuyita Ashimu olw'ensonga nti Mondo teyasooka kukkiriza mwana. Ne bamutuma erinnya ly'abakojjaabe, gabano bakojjaabe Ashimu. Kati bano biki, kati nga tubeerawo n'omwana, naye ng'erinnya lye Franka Mondo Mugisha. Neera ge gali ku ssomero Franka Mondo Mugisha. Era nga taata w'amaze omutegeera amannya ago ne gamuweebwa ne gabeera ku ssomero ng'era bwe bamuyita lwakuba ffe twasigala mu jasiti eno eri Ashimu olw'obuto yeyava nali obuto kati Mondo kye tumwagaza muyambi wa mwana school fees za mwana twagala ne famire ya Mondo ejje wano erabe omwana w'abeera kubanga wano we tuli kye kitebe ky'abazzukulu ababawala n'abaabaki n'abaabalenzi bamanya awo tulinawo omwana Oesaidi waliwo omwana wa muganda waffe. Owulira ne Mondo ajala alabe Mondo bayita sobodde kubanga asobola okuba taliiwo kubanga aliwala kubanga yangambako okusimu nti ndi wala ssenga naye obuyambi nja buweereza. Ekyo kyaliwo ddi? Kyaliwo mabega. Myaka? Si myaka bbanga lye mabega awo.
nga Sala mtadde mawulire Sala mteka mawulira onanga basala jeye mpapula lwachi ubera mawulire omwana tetwamzalya ku polisi Sala jeye mpapula nemuga ngenda kogera naye senga tukiriza anti biru ebadde nene mu bulwadde anti wano basaba biru milioni 3 wetwaso yakwatako anti samugamba naye banja jeriri tulini nayo mwali mutya Teyagambiwa kubanga olw'ensonga twali tuwazizza Sala mwana waffe ng'ate yali kwegamba mbutongo leeta muwasizza naye nga yali maama w'omwana ate era teyagambiwa teyagaana nti abange kakati ekyali omuganda waffe yesi yalwala nze mba muyita muganda waffe muganda waffe mu kumala okulwala tunoonyeza akasente ke twasobola ffe nga famire tukoze kino tukoze kiri naye nga muganda waffe takola ki embeera eyongera kutabuka so twagezaako okuwadaawadako tufune obuyambi okuva eno n'eri zi group tuzikoze ku social media tusabye obuyambi tusabe eno n'eri naye nga amazima gani tetwafunamu ki tetwafunamu makulu so senga ngono kyabadde agamba nti Mondo teyakubibwa simu mukulu Mondo buli buyambi nga bwe yaleetanga yasookanga baali nga bakusika muguwa nga daso agamba nti nina omwana egindi kankwata akasente kano nkawa omwana yasookanga taliba mawulire ate genda makindye mbalooya kati ng'ate akasente kamala yiteeyo ne kalyoka katuuka kwani kalyoka kutuuka kumwana naye ngawo mazi byakusika muguwa nga si bya mirembe oba nfuna mukama wange era ne Sala mu kulwala ensonga ki tetwakubira Mondo kuba twakimanya nti tujja kudda mu kusika muguwa nti ate kino nti ate sokugenda ku poliisi egindi nti ate nga ffe tulaba byaki byakutulwisa ne tugamba katuwadewadewe tunasobola okujja obusimbi mbataata baffe makitaffe mbaganda baffe tusobola okola nga tujjanja ba Sala mukitegedde munnange yensonga eyo yensonga ki teyakitegeerako naye nga embeera si nnungi wano wetuli era mu kulwala kwa Sala wabaddeyo okutiisibwatiisibwa Sala kwabadde afuna bifo nga tana bagenda kundi nawulirako mbu omwami yafuna okwekengera nga yeebuuza Sala kyamwagaza naye nga amazima gali nti nze nganze oli musajja nange ndi musajja omuntu yenna asobola ava mu bbanga nakukubira simu n'agamba nti owaaye ngenda kukutta omuntu yenna asobola okukwatibwa obusungu singa aba akubanja singa aba ayina kyakwetaaza kaakati muganda waffe ono yakuubagananga ne Pastor Mondo oba mukulu Mondo olw'ensonga nti yali afiiririra mwana si ye nti oba yali amwetaagako sente zakulya nti oba ki naye yali afa ku ki ku mwana ono kuba engeri omwana ono gyali omuto Bambi ng'ayagala ati Sala abiirire omwana we amukuze amanye nti naye ayina omukwano gwaki omukwano gwa taata nti taata gyali aweereza school fees azwe yes yaziweerezanga naye nga mukumala kukola ki kumala sika muguwa naye nga yaziweerezanga ngaera omwana asomera ku St. Lawrence kakati obweraliikirivu bwe tulina maama yafudde tetumanyi mwana oba agenda kuddayo okusoma tetumanyi nti oba akazi nti tunaddamu okukafuna onfuna mukama wange tetukimanyi wabula mukama yasinga okumanya yasini abookukyalo batugambyeko mbu nti waaliwo weyamitingakoko abantu saidi zembuya mwakiwuliddekoko ekyo omuntu gwatategeera bifuna tanabagwa kundi ekyo twakiwulira mumawulire ng'omuntu yenna jjukira abadde mukyala nga agenda n'akola emirimu gye n'akola kyenaakola emirimu gye n'akola naekyo twakiwulirako obuwulizi jasi twaziyase by the way that's what I can tell you tiyavaayo naye nga bwomanyi coincidence nti yali yakaveeyo wayitawo enaku nga 2-3 n'akola ki n'afuna obulwadde obwo obulwadde ntugezaako mujjanjaba mukama n'agera yani yamukubidde abamu ku bakulu yamukubira essimu n'amutegeeza ngeri obuvunaanyizibwa bwenna omuntu w'obuvunaanyizibwa n'amutegeeza nti munnange maama w'omwana akoze eki afudde era Mondo yasindika omuntu immediately mulago ku ddwaliro najja n'aba situation na era kwabo abakulu yamukubira omwami n'amukwata emitwalo 17 giyambeko mu kujjayo maiti gye yali n'okugirongoosa kale n'okugituuseeka n'atukwatira emitwalo 17 era ngera bw'omanyi gyali tegimala naye nga kye yasobola ye ng'omuntu Mr. Mondo ye gye ze sente ze yasobola
reaction ye yali shocked okulira amawulire gano engeri je atalinza atakuba simu sijja kubulya bi samanya byali wakati wa simu nani yali ayogera simu ayogera ku simu I mean samanya bulungi reaction ye We're not one.